Esimu ogikubye kiro? Ngikubye kiro nti era ebbaluwa bagimpadde kati. Ne bangamba omukazi embeera egaanye, ne bansendeka e Kawempe. Kwe kukubira essimu era ngenda okulaba nga asobola okunnyamba. SB4 Media. Atugamba nti ye ye ali kiriya. Guno omwezi guno ogutandika. Leero mmeka? Leero lumu. Leero lumu. Nga 15 awo. Mukama wanaaba ampadde ekisa ajja kuba asumulukuse. Otuyitanga naye kuba ku ssa 8 gwa kiro. Esimu yange onkola kumugamba nti jangu embeera egaanye tujja kujja na patrol eno. Patrol yaki? Y'abasirikale. N'atukuuma tugenda. Baasi. N'okwata essimu wate kati kati kankitwale mbu kiro. SB4 esobola okujja eno. Ngezesaako. Oba teweebase? Nze ngezesaako. Mukazi w'essimu anakkiriza ojja. Ngezesaako. Ebirikwatagana naawe. Okwonangako bukonyi. Okakasa? Nga neeyanza nnyo neeyanze mukwano okunziruukirira n'ojja. Tewali ttabbu muganda wange. Kakasizza kituufu wangamba oli mbeererawo. Era kituufu ddala ddala ogenda kumbeererawo. Luma, ojja ttereera, ogenda ttereera tugende. Full stop. Jangu tugende. Jangu muyambeko kukwana. Tezeri mbuto. Full stop aluwa. Dani jangu. Ate gwokaaba. Tosobola butakaaba. Naye nsaba Mukama mbu ali nange. Kuba njagala abantu babiri saagalako omu. Bonna mbaagala. Bannange ndi musanyufu. Nafunye ezzadde nga waddi wala. Bane mandeeta seetegeera nga bwe ndaba omukazi ng'akaaba bannange naye na S4 Media nkwebaza nnyo bwe nakkubira akasimu wadduka emisinde n'ojja n'ontwala nga sikwadde wadde 11 bambi neeyanziza neeyanzege n'ondeeta wano e Kawempe ku ddwaliro naye omukazi ali kiriya. Baby kikozi? Baby girl. Tumutuumye mannya ki olwo? Baby amannya ge mmutuumye bamuyita Viola. Daniela. Nanso. Tugaddemu? Viola. Daniela. Nanso. Ngezaako nnyo okufuba okunoonya ku baby Viola naye nga omanyi nti amateeka g'ekisawo bali bizemu ate ne kamera munda omwo tezikkirizibwamu naye nga tujja kuba nga tubaleetera maama waffe ne baby waffe Viola ne taata waffe naye nga gwe wenna wenna ali okimanye nti baby yamaze okuzaalibwa era kati Ssekawere ebyenda ebyenda byo ebyenda byo ndowooza we naviira mu ddwaliro nga ndowooza nga emmotoka ejjudde ey'ebyenda. Baby ali atya? Baby ali fine. Mukulu, omukulu ali mu kutayalisa. Nakawere. Sibifo kyonkola. Ali ku SB4 Media tugusa ensonga tuyita Viola Daniela nani erinnya ki ddala? Nansubuga. Nansubuga. Baby amannya ge mmutuumye bamuyita Viola. Daniela. Nansubuga. Tugaddemu? Viola. Daniela. Nansubuga. Ssekawere omukulu Kizito Dani nze sikyakozesa full stop. Nalyo lyange nalyo likozesa. Kale omukulu full stop Kizito Dani. Nange obeera Ssekawere tokyakola. Anti kati nina okulabirira omuntu, nina okumujjanjaba kati kyobola mbeerawo ewaka mpola mpola niwo wiiki nga 2. Tumusanze wano wabweru wa gate nga ayota kasana. Ng'enswaswa weebeera ofune ku maanyi. Kana kasana kebayita batya? Abaana nange simanyi nti kazaamu vitamini. Kabuze katono nnyo n'omwana mugyeyo naye muteeke wano. Naye kamulekeyo. Kabuze katono nnyo no baby. Naye muteeke wano. Ayote kasana. Kano kabayita kasendabazaana. Kasendabazaana? Kasendabazaana kabeera ka lwaggulo. Ne SB4 olimba. Kasendabazaana kukekana akasana. Tekabeera kalwaggulo. Kabeera kalwaggulo. Oba kano bakata batya. Naye kasenda mu ddwaliro. Bannange bananna twakomawo na FB4 bwebale kumbeererawo bambi. Webale nnyo balire ddala okunziruukirira n'owulira omulanga gwange. Bambi n'otanjwayo n'ojja. Kyo nkyebaziza Katonda, Katonda akwongere emikisa. Ekina kye nsobola kusasula. Nze Katonda akumpeera emikisa. Ali eyo mukulu ngera Ssekabere wabeera tumusanze akubye mwana ekinuukye. Obusapato nga bwe bubeera. Ndi mirembe gyange, ndi mu weekend. Nkwata mu magalo. Ulidde amagalo? Oliko amagalo. Ne bambi nange nkutte mu magalo. Bugalo. Obwange bugalo. Ne tugende tulage ku mwana. Mwagala mbalage. Ku Viola. Viola, Viola. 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 Daniela. Ate ye mukulembeze w'enkya. Okay, aliwo SB family tugende tulabeko ku mwana. Twakoma okubeera n'omukulu ono ng'ali mu ddwaliro. Tetwasobola kubalaga nga tumuggyayo mu ddwaliro, naye tuzze ewaka tumukyalireko tulabeko ku baby ali atya, Nakawere ebyenda alya. Ebyenda talya? Ebyenda talya, avuuguunya buvuuguunya. Ekyo kyekiruwa ekyokuvuuguunya. Buli kamu yabyalya, waliwo kyali kituddewo. Kati kisaba. Kati agira. Kwegamba olina alina okulya. Olwani amufumbira? Nze kennyini era ogenda biraba n'engoye ziizo nzigyeyo. Ogenda kuwoza? Bwe naayozaako bwe naayoza. Omukulu bannange omusajja ono alina keya. Ate nzeeyo engoye ziizo. Okufumba ngenda kufumba. Yono simanyanga ng'ayeruse. Si yoyo. Ng'akyuse. Oyo si yoyo. Mbadde manyi nti ye. Oyo eyambeererawo mu kukola ki? Ng'azaala twali. Twali ffenna namulaba. Era mukyala oyo bambi mwebaza lwa nsusu okunnyamba. Simulinaako luganda. Ate yakasenga wano mu kino ekikomera. Yakasenga wano. Naye mukwano gwange bambi najja. So Mama Viola. Yoyo. Tewali buzibu. Bambi. Oyo. Mbadde ndi mu kufumba kiigi. Oli bannayo jangu wano omukulu asooka afumbire Nakawere. Afumbire Nakawere. Kale Mama Viola. Omubebi ali atya? Bebi ali fine. Mukulu, omukulu ali mu kutayalisa. Kiigi kya Nakawere. Ndiko kyonkola. Wayigirawo okufumba olwo? Okufumba? Mama wange naye yasooka nanga n'angamba jangu ofumbe nga mmanyi ambonyaabonya. Naye bambi kati ssaawa zino wendaba kati yali tambonyaabonya. Kati mubeereddewo ndi mu kufumba kuugi anyweko naye ne ntetenkanya mpola mpola olweggulo. Ebyenda biruwa? Ebyenda ngenda kugula akuba ozze ku makya. Ebyenda byo ebyenda byo ndowooza we naviira mu ddwaliro nga ndowooza nga emmotoka ejjudde ey'ebyenda. Ogula kota kutogula kiro nga 6 zibeera awo. Anti sirina firiigi, bijja kufa. Bifumbeko oteeka mu ntamu nga nnene n'ofumba obugumyako obubugumu. Nakawere enjala emuluma tomulaba. Okiiso kyogero. Ama Nakawere enjala tekuluma? Ennuma okufa obufi. Kati omukulu ali wano gula ebyenda kiro nga 6. Jangu oyimirire wano. Asooka abuuze ne kuba. Ama tubuuzeeko Nakawere. Kamala oteeka bino wano. Mama. Tutuuleko wano oba? Mpozi. Ama atubuuzeeko katini ffe tumuleke. Ama oli otya? Gyendi ssebo. Bebi ali atya? Bebi ali bulungi. Takaaba? Akaaba ng'enjala emuluma. Ate totugwira. Nedda. Akaaba ng'enjala emuluma. Naye wafuna ekyokulya abeera okay. Kuliko olutalo. Lutabaalo naluwonye. Kabadde kadde twagenda okutwala ng'okaba bukaabi. Era saamanya nti ye naye mmwe. Luma, ojja terera, ogenda terera tugende. Full stop. Jangu tugende. Mpozi ntegedde kati nti muzi. Sooka otunyumizeemu olutalo waluyitamu otya? Era kyali kitaggwa. Twagala okujja mu kisenyi. Wowe maama. Naye lwakuba bambi yaliwo. Nga mutunulako era ng'oguma gamba kuggwe. Nze yali musawo, wali wegumira ku basawo kuba nze saali musawo. Wamma nakugumirako, nze namugumirako nga webale kumubeererawo. Musajja waffe ono. Gamba ye yaliwo ku lwange. Webale kumuzaayira baby girl. Kitiibwa kya Mukama. Atugambye nti pulezidenti w'enkya. Tekirina buzibu. Okuva mwavayo life bayisizza etya? Okuva mwava mu ddwaliro. Kale era simbi. Byakulya kunywa. Emirimu agikola otya omukulu ono? Agikolera ddala, tolaba nti ali kufumba. Wakeera ku makya n'akola atya? Akeera, n'azuukuka, n'ategeka obugoye bw'omwana. Gwe sirika. Sebo mukulu ddala sirika. Amma akeera n'akola atya? N'ategeka obugoye bw'omwana aba alina okunaaba, n'amuggyayo, n'anaaza, n'amutegeka kalengera bebi w'anaabeera. N'amwambaza pampa. Kati bebi yeebase tusobola okumulabako. Bebi kandabe. Ono wabanga kituufu yamutegeka ono agenda amutuggireyo. Tumubuuzeeko. Bamba musanze maze n'omuwatira ekyenkya kiri awo. Maze naye gwe manyi emirimu gye nkola wano. Era mugina mina sanitizer. Mujja kasiiga obulwadde mina sanitizer. Aleko SB4 video tugusa ensonga mukulu Dan Kizito aka Full Stop tumaze okutuuka waali baby ali bulungi nnyo tugenda mubuuzaako just eddakiika ndowooza bbiri baby naffe tufune ku mikisa ne baby afune ku mikisa naye nga gwe nawe wenna eyavaayo n'otusabira essaala bannange tweyanzizza nnyo essaala yo yakola mukyala waffe mulamu mwana waffe mulamu Kizito Dan mulamu bannange mwebale kusaba mwebalire ddala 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 essaala yammwe terimba ate ne Mukama talimba. Alowa baby ffe tujje wano tukkirizibwa. Jangu mma mpola mpola tuyingire. Bannange tutomusuula. Basi kuliko omwana omukulu kulika baby. Bana mwebale kunsabira. Yali n'ettaala lya Buganda. Ng'asanyuse omanyi nti alina simayiro. Ategedde mbu SB4 eyamubeererawo. Olaba? Mwana ali kiriya. Netakumenya. Bagamba enjovu teremerera amasanga gaayo. Kituufu. Nze nina okwe naye aba yali munene atya enjovu teremerera amasanga gaayo. Wazaala omuzungu. Bambi omwana ali steady naye nebaza maama we okumpa omwana ali kiriya. Ne Katonda otubeererawo. Kyebaliza Katonda. Oba ali mu birooto alaba bye yalaba mu lubuto simanyi. Mulowooza mu buto mwalimu ki? Ebyenda alaba ki kiŋŋana kiwoowoolo mutima. Full stop. Pulaani yaffe eri etya? Bebi gye tumaze okumuzaala kyetuzzaako ki? Kyetuzzaako g'amazima. Oba kankyogere ku mpewo. Nze maama we n'omwana olaba waloota aleese ekiwoowoolo nga kiyitawo. Kati pulaani yange eri nti g'amazima njagala gye bujjako awo maaso awo nange muweeyo ekirabo kusinziira omukazi ono bwe namulaba nga anyigirizibwa alumizibwa naye mbadde njagala muwe ekirabo nkyaleko ewaabwe. Basi nange kye mbadde mpulaninga nkyaleko ewaabwe okukyala oba kenaatwala nga katono njasaba abeewaabwe banzikirize konna kenaaba alina. Kole tuti full stop ku buvunaanyizibwa otwaze nti tuli musajja wa buvunaanyizibwa. Maama atuwadde omwana tukole pulaani za kukyala kyekiddako. Nange nsaba era kyekimbadde mu mutima nkoleekolekokko Mukama nnyambe konna kenaaba nina nkyale Bandabe mu butongole gamazima nakaaba nga ndaba omukazi ono mwana amuluma. Ate kigambo kiso si kyangu. Nikakati akekijjana mbeerawo n'enfumba nembeerawo nendaba nangamba kati leero nkedde 12 nemufumbira era okyobulaba osanzeeko awo obuugi naye ekyenkya abadde amaze okunywa okulya ate nga amaze okuwaatawo obutooke n'obutooke obusigaddewo buubu agenda bulya sanga 7 naye nga bambi naye neyebaza muteekeyo kazitowa ssebo kazitowa bambi kongere yo tekagwa tekajja kugwa vyoli. So ekyo kyenjagala gwe gumazima matuufu tusoma kama atusobozese n'obulamu obulamu nga bukyaliwo. Omanyi Katonda tomanyi kalenda y'omuntu oba ayinza okugwako enkya oba ddi. Nsaba buwangaazi kyo nkikole. Kimanyi guno omwaka gwennyini guno omwaka era kibadde kisooka na mwezi gujja kuba okukyala nno kwanza nali nkyaddeko era kituufu ate kati ate gwobimanyi kati neekwata kati ha walayi kati ate gwobimanyi agwa kati andi ku muntu omutuufu ate ombeeredde buli kimu era naguno era kangende omutunza okutungirayo egundi ekkanzu n'ekkooti atofaayo eyo totawaana ojagenda mu bw'abaana myaka 10 tunoonyeyeko ekkanzu totawaana nakutunga ate tugende ku mupira apima biki gwegenda mu myaka 10 gweganye nejja kuntuuka kuba ekifuba kigazi olina ofunamu ennenenene naye kati onojja ate omutunzi ajja tuseera biki ate atuwanvuye tennagwa gwe tugende oleete ekkooti nze nja gyesala mu myaka 10. Tupulaninga omwezi gujja tukole kyonna ekinabaawo maama nazaala nga nfukamidde njije oba maama oba onongoba naye tajja kungoba anti ayinza okuba anti omukyala ayinza omugamba maama ndeeta abagenyi abagenda okukola ki asuubira oba yenkananga ggwe bagenda omwanjulira naye ate nazala oba wanjula bakwanjula bakuwe bakayimba Kenzo mbiro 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 awo wenkwata nga nkugamba SB phone nsangayo. Mu Buganda nno tosobola kujja kukola ku mwana nga tomuleeteddeeyo kituufu ye mu Buganda oh tweyanziza nange omukisa kangutwale siziza ate siza naye tekajja kubeera namawulire wadde omukisa omuwadde tajja kuba namawulire ate nga lwaki njala abeere mukulembeze basi wenkya nga nze taata Vyoli omukulembeze ng'omanyi wekisanyusa nga bagamba olwo nze mukwano gwo mukwano gwa taata tondeka wali ku kido era nga kugamba mukulu oluwa abaka banga olina emyaka emeka ya rabbi nja kuba n'emyaka kati nina 18 nina 18 kati nze nina emyaka 8 kati byo bwe natuukira mu 10 awo nabeera omukulembeze awo gwe nagwe tobaza ku bantu abatubeereddewo ne bannange neeyanza bannange buli ki nanjeko n'enkofi neeyanza buli kisi asabye essaala n'atoola konna kaatodde bana mikwano neeyanziza kanfukamira neeyanziza neeyanzeege mwenna abatodde nina mikwano gyange giri ebweru Anti Jackie oli USA Anti Jackie Mukisa nemikwano gyo gyonna bambi mwebale nina ne mukwano gwange ali London ne bakuwa erinnya lya anko oyo bane linsumbuwa neba si lya luzungu bambi yampeerezayo emitwalo 10 nangamba gikube era kati yampita muzzukulu amuyita muzzukulu naye nga ali London bambi anko nkulamusizza webanyibalire ddala Anti Jackie gwa bannange simanyi oba nkuweeki waliwo Ssalongo oli eyajja omuzungu n'alaba mukyala waffe ng'ali lubuto yategedde nti azadde ayinza okuba Anti Jackie yamugambye era yatuula awo kati alaba nnyo SB4 Media mugambe oh my friend mpozi bali bamuyita ani Ssalongo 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 mu luzungu kyeki Ssalongo kisigalayo mu luga era kisigalirayo Ssalongo funa dictionary Ssalongo Era mugambe kimpozi. Mugambe nti wazadde baby girl ajja mulabe. Salongo oli wansi kimpozi. USA. London, London. USA. Salongo my friend. You are in London. I get a newborn. My now you get so I get a newborn baby girl is here. Baby girl. So return to come to Uganda to visit my baby. Okay? Oh. Awulidde njakuba embogo. Alo. Amuleteddeyo ekirabo. Aha. Tugire mu buto nti Salongo. You bring my gift. If you give my gift from baby. Aha, akitegedde. Mugambe ate tomuwidde manya ga baby. Aha, kale. I get a new baby. Baby girl. My baby Viola Daniela gega amanya ge. Viola Daniela Namubiru. My girl. Ne newborn. Salongo. Byebyo nyogeza oluzungu. Sanyu mpulira sanyu. Sanyu. Naye gwe nkubulire. Wenjukira gwe mwana Mukama mwongere omukisa. Auntie Jackie, big up yourself and your colleague. Is it your colleague? Yeah, yes, I'm very excited, Auntie Jackie. Auntie Jackie Mukisa. I'm very excited. I'm very what can I do? What can I say? I'm very very excited. Kwa Auntie Jackie mbereddawo byonna n'osindika obubaka. Bambi neyanziza mwenna abanna mikwano gyange oli London, oli muri USA. Bambi sirika. Okay, tweyanziza nnyo, tweyanzeege gwe nanda tubeereddewo ku nsonga zino. We yali nga akyali mu ddwaliro, omukyala Ashalavu yatuwaayo ku something ne tugendayo. Auntie Jackie Mirembe, bonna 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 abasobola okutubeerawo mu mbeera yonna batusabira essaala bannange tweyanzizza nnyo, bebe waffe mulamu bulungi. Era omukulu ono emirimu gimutta. Otuva wano agenda kuwaata, kufondwa, kwoza, kwegamba buli kimu. Naye nga tweyanzizza nnyo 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 nnyo. Nze oli omusitula neeraliikirira. Amaanyi nina. Oli omusitula neeraliikirira. Abaddayo yakafuba kange. Oba bbeere. Kirabika. Mama babano. Jangu muyonse. Okay. Sharinga akatambi kano, likinga, SBF Media, tugusa ensonga. Kituufu. Boto utano wata. Aha, wano wenkera nempaata. Kazi nemufumbira. Togireka mu kikuta. Wayigirawo okuwaata. Okuwaata ebiro byonna era maama nange nenfaayo. Jangu. Mama vile jangu. Sogo muyonsi. Ate omanyi ekirabo ekiriwo oba olukindo talya nnyo mwatirayo amatooke abiri gaba gamala nemuteerako.